Well, a youth and youth enough, politician, wake up your bones straight from Dangala Kazo. We come to express exactly what is on a poor man's mind. I'm called Unite, celebrating a Bobby Wine music. So we come to talk. Remember, we are ghetto youth. Watch this. Go back to school. Young girl, go back to school. Go back to school. School is the only place to be. My boy, go back to school. Young boy, go back to school. Go back to school. School is the only place to be. At your age, go back to school. Young girl, go back to school. Go back to school. School is the only place to be. My boy, go back to school. Young boy, go back to school. Go back to school. School is the only place to be. At your age, tokalubya mutima beera mune ku bitengo speed joli konte munga mufunya migongo gondera bazadde boto bakuba migongo genda osome sibo sabe webaze katonda muzaddewo azoganya day and night. Your future is bright if your focus is right. Bright is your future if your focus is right. Give me that. Go back to school. Young girl, go back to school. Go back to school. School is the only place to be. My boy, go back to school. Young boy, go back to school. Go back to school. School is the only place to be. At your age, go back to school. Young girl, go back to school. Go back to school. School is the only place to be. My boy, go back to school. Young boy, go back to school. Go back to school. School is the only place to be. At your age, open a school so that we go back to school. Put on your mask, sanitize every time you touch any ground. Keep them a distance, be safe in school. Avoid in a crowd. Mueveremu, got immunized in a roba style. Your future is bright if your focus is right. Bright is your future if your focus is right. Your future is bright if your focus is right. Kayimba okawulidde era okalabye waliwo yeebuza nti nga tutandise na Kayimba kamvuka mwita Unite bakayita go back to school. Abaana mubakubirize baddeyo basome bino ebiseera bya corona. Abaana bakooye naye ekyokukola tewali. Education is the key. Ebirala byonna bijja tusangayo ne Wayne Rooney baayite baasoma naye babagamba wadde oguzannya olina okufuna basic education osobola okubeerako ne covid yennyini omwana oyo abamu ku baana abawagira Bobi Wine. So abali eyo Lubongo ya Lewis Secretary General omwana oyo ayagala kusisinkana ku Bobi Wine bawayeemu beekubyeyo ku kifaananyi posting ko akayimbo bakwekali ku YouTube Unite bakayita go back to school. Abamu ku baana atandika butandisi naye bagezaako okulaba ayagala nnyo Bobi Wine si wa Firebase. Ayagala nnyo ekintu oli kyakola. Katusooke tulabe omusajja ono Haruna Kabuye ate tulyoke tukomewo. Bannayuganda bawangalira mu America naddala mu California kati nno mufunye omukulembeze omutuufu agenda obbakulembera mu bwerufu atayawula ali ku mulamwa nga yeesimbye okuba president wa Uganda Community Organization in California UCOC. Kandidati wamwe yekka gwe musuubiramu ekyamaanyi ate nga abasuubiza ajja bayirawo omubiri. Haruna Kabuye ye choice entuufu. Kale ennaku z'omwezi nga 26 Juni londa Haruna Kabuye kuba president wa UCOC. Londa presidential candidate UCOC Haruna Kabuye onono yabakira era yasobola. Okay, omukulu oyo bamuyita Haruna Kabuye yeesimbyewo Uganda Community Organization in California. California bekoze noza Abannayuganda abali California noza nabo balina parliamenti yaabwe bagirondoba buli myaka ebiri. Omanyi mu diaspora abantu ba America batusingako mu Scandinavia kwa tuli batono. America bekolamu ebintu bingi yuna
no wonder bayina nezo community zino community kati yetagenda kuyuna yayagala kyakubeera wano Uganda Community organization president wa Uganda Community Organization in California. So balonda nga 26 bwe bangambye 2021-2023 so muveyo muwagire kuba tutaddemu wano kumanya abantu bolaba balanga omanya naye kasukulawo tuli abamanyi tusinzira Uganda userena ne tukola a campaign mu California ate nga wanerawo kirina okukola kubanga abana-Uganda eri ate balaba bino bamanye ekigenda mu maaso eri so katukusabira birungi byonna mwami Kabuye ekintu ekikwasaganye naawe. Away from that twagala okubuuzaako abantu ab'enjawulo ababeera ku channel eno. Mulinda 5 sebo tukubuuzizaako nnyo omukulu Bruce mu US. Bruce twasemba okwogera nga ngambye agenda kunyiga ekyabi naye nangamba nkooye ngenda kwebaka sebo tozuukukanga ekyabi lyokiweereze oba waliwo n'abantu bangi by the way lwakuba nti omuntu baba akusuubiza obeera tolina mumulemerako nnyo ate abantu beyo bambi bakoowa nga nina omusajja yadanyinyonnyola akola mu DHL normal days kati ate okweyongera ku kasente ayina Saturday ne Sunday agikola nanga akasukunzi n'obudde obukwana sikyabufuna so abantu abali wabweru w'eggwanga tetujja bateeka ku pressure naye bw'oba osuubiza weereza oba tosobodde tewali buzibu. We know you have your pressures mu bulungi so naye tweyanza nnyo omusajja waffe oli Sebagala mwami Sebagala Croydon eyo ninayo ne Herbert Herbert omusajja w'embogo sebo Herbert mpereza ku sente endyeko weekend leero president agenda kwogera acha ka video katika ingenda kwa karaninga nga Museveni ayogera so tuyinza okuba tudda mu lockdown tetumanyi lwakuba talina lo etuzaayo ku byaliwo luli alimu akatengo naye nga mumpeereze ku sente bannaye ndyeko tuyinza okuba embere genda kuba tight nze kantumire ku Ajati Asha Mahmood wawo e London ne family yo Ajati Asha Mahmood kyali wange nnyo ne maama wo ne baganda bo Paul Tracy mwenna Mida timbagala nnyo mbagalira ddala. Omukyala oli gwe nali njogerako ali Manitoba Winnipeg yes Winnipeg yomanyiyo ali Canada nkubuzaako nnyo ndabira abantu abali e Manitoba Winnipeg nti mbabuuzizaako nnyo wano omukyala yenna makula mukwano gwange oba ali UK oba ali America UK alina okuba yali UK nkubuuzizaako nnyo n'abantu mwenna abatulaba n'abaweereza feedback. Nze nfunye omukwano omupya munnange mu Flavia Namulindwa fuula mukwano fuula wange nfunyiddeko nnyo mu Los Angeles Los Angeles tunasobola yeyo katujja ku Kosovo betumanyi naye nga tukutumiddeko nnyo nnyabo. Okay, straight into the action. Ekisooka oli otya Isima? Ndi bulungi. Waguze kalikoda kati sebo naawe olikodinga. Ninga birundi teteekamu ku mbeera ensi eri modern kasukwa abantu bakyusa emboozi saagala kubanga bakaye kwetondatonda buli ssaawa. Okay, President olunaku lwaleero ajja agenda kuba ayogera ku COVID-19. Of course n'ebirala balangiridde ku makya nti agenda kuba ajja ayogereko gye tuli. What do you think he's going to talk about? Ndowooza olw'ensi okubanga erikodinze death number ezitatera kubaawo kasuku mbeera najjeera kasuku emmotoka abantu osanga bapakinze mu Nexus nga wamwe mugenda ebweru auto parking wezijjula Najjera hospital ejjudde ne beeyazika ne parking ya Nexus abantu balwadde yambala masiki yoza engalo distancing sanitize ndowooza agenda kuzzaamu country maanyi
n'okwongera abantu oku-observinga district intercrossing abantu osigala keeka balina okukikkaatiriza SOPs agenda kukkaatiriza. nalaba luli monitor yakuba front page abava ebuyikwe bagamba district tova mu district eri kuddamu eno abava ebuyikwe ate bakolera Jinja kati emmotoka zo zapaakinga bazigaana bw'ate abeebigere bo bajje kati ne tubuuza nti bassebo ne banyawo emmotoka yeetambuza korona oba bantu omanyi kati kasuku tuli mu trying times ezogezaako everything we can bateekawo nti interdistrict no crossing from districts ne kati ne demarcation za districts zennyini borders zaazo kipya abantu tebakimanyi nti kati nti njagala okutegeeza nti Chameleon asula mu Wakiso ne Najera abeera mu Wakiso okitegedde Najera naye Wakiso si Kampala Najera Wakiso kakati omuntu asula Najja Nankumbi ali mu Kampala naye Chameleon owesseguko ali muki mu Wakiso nezana nayo eri Wakiso kati actually okutandikira ku Freedom City awo oba Wakiso obeera Wakiso kati gwa yavudde zana nojja ekibuye olwedde oba oli mu interdistrict ki obeera mu district ndala ne demarcation eyo toyinza giraba so mu bwongo bw'abantu interdistrict kuba kitegeeza nti ali e Kasese tagenda Mbale boche balowooza kyekiri mu bwongo ne district eziri close kyokka abantu bafunyisewo buki obuzibu nti omuntu okuva Erusere ogenda Entungamo ekiruhura ezo zonna gundi zaki zanjawulo nenga they are very close okitegeera oli ayinza olowooza nti ali wamu era kati oli omusajja gwe bakubye essasi bakugamba nti bano boda bagitadde mu maaso oba tonnatuuka kweliki kubanga Museveni bademarketinze bu district buki butonotono nkuwadde example ye Wakiso ne Kampala ki district togola abantu mweyembeera bakugambiramu nti okutambula mu Wakiso ne Mukono ne Kampala kokusigale because town ebifo byeri close nnyo omuntu ali Namanve aba ali luddawa abeera ali Wakiso Mukono Namanve Mukono okitegedde naye nga ali close nnyo n'aliwa ali ekireka bweyogerere kati kyangu nnyo okubanga nina edduuka ebweyogerere ng'ate ensula Namanve kati awo ne wabazibuwalira kyobola batukkiriza Wakiso Mukono ne kaki ne Kampala okutambula kuba nabo bennyini bateekawo eyo embeera egenda leeta bulesinguzi confliction n'abapoliisi okitegeera kuba tomanyi nti kyodimarketinga tetulina district demarcations. Now mpozigale tunagenda wala omanyi kati abantu batandise okumpa omulango ssebo naye bwakwegendereza nina abantu ba mirundi ebiri benjagala oyisaamu asookera ddala beba Big Win euro zigenda mu maaso. Big Win ekutegeeza nti genda ku www.bigwin.ug osibe emipiira ye www.bigwin.ug ngenda abalina okumpa promo code nga bwogenda ku www.bigwin.ug waliwo webakubuuliza promo code n'oteekamu Kasuku kati eyo yo benagifuna ate gye ngenda ofiirako oba buli aloginga n'akozesa promo code yange ate akasente nfuna kangiko naye okimanyi Kasuku wano waliwo abantu bangi abali popular naye nga tebalina kye baendosinga kituufu okimanyi abo batoli bulandi naye anti oluusi kati problem endala oluusi mu Uganda waki oluusi anti olina obbaleka kati katuwazzeewo guno omuze naddala guli mu bakazi Spice, Shiba, Rema, Lydia, Jasmine kati bo balwanirira endorsement yonna ejja balabe nti balwanirira endorsement zezibalala kati anti bano abaleeta buddiirwa obwo oli abeerawo ng'agamba nti Shiba afuna atya endorsement nga nze siyina era emboozi yatambulako awo nga bagamba
waliwo baali baga nti lijja Jasmine yekka mu banne atafunayo wadde ka endorsement Radiant nejja ne Big Win naye yamusayiningako oba kitegera kyeŋŋamba naye problemu ya bino ebintu nze ebimu waki olaba mbigoba kwanza nfuna bangi abajja ne endorsement value for money okitegeera kuba waliwo wootuuka nga it is no longer about kundaba nti mpika kasoda bekati olina okubaamu ne ssente omanyi nti ogenda omanyi kati isima kankubuulireko kati nga bolaabe tugamba nti ojja n'okoonako wano ku muntu nti naye ntumidde isima ogenda okulaba amasimu agakubirwa isima nga mangi kyo kitegeeza nti buli lw'oyogera nti bannaaye munywe nnyo handi kaŋŋambe kyakunywa how many people are going to drink handi because isima yagenda osinze kati vis-a-vis sente ze bakuwa oli ajja n'akugamba nti ngenda kuwa miliyoni 3 omwaka mulamba biri ku endorsement zano Kampala kasukongo bye ku endorsement yensonga gyangamu tebakola endorsement sezo mbadde simanyi miliyoni 3 at least ze bandikuwadde omwezi oli ayagala azikuwa omwaka okitegedde kalango kaba kyokweko kwakuteerako t-shirt ye olina okwambala t-shirt ze olina okuba ng'onywa product ye eyo yokka bw'obeera mu bantu tosobola kusitula n'enzooli ng'olina handi water olina kuba kujjesa okitegedde kati Rema ne bamusanga ng'anywa ekitali jjesa eyo contract bagiyuzaamu n'eruzira n'agenda ng'anywa yogati atali jjesa tebasobola musanga wa jjesa oli wa lato spice ne bamukwata ne jjesa nga wa lato ne mukomera agenda tegeza ngo nokubya spice omuswibo omusuya osula jjesa mu motoka ye buterevu nokuba akafaananyi ngo interviewinga noli okola bembaga so bera ngenda mukikole tugezeza mugeza tukulaze engeri ya endorsement so genda ku www.bigwin.ug osobola okusiba emipiira kati ebintu bya digital tekikwetagisa genda ku dduuka lyabwe we balinako ninayo ne Haji Jafari Musa ojjukira omusajja woligo waŋŋamba bano bamasheeka kati naku zino bamasheeka bebatambula nafunyeyo nange maseeka wange wano alina kisunga mukono asoma dduwa ku balina amajinni bebaloga endwadde eziganya okuwona bizinesi ezeesibye n'obufumbo bamuyita Haji Jafari Musa osobola omukubirako ku 0700 398888 ye 0700 398888 namba nyangu bana business y'abano ba maseeka bano yatandikira ba ekisoka kati goli musirama bamaseeka bano bakola batya baseeka bo baba bavadda nina bivulu promoter gwe manyi ye namulabako ne bamuga nti saazi naagenda owere ngojjuza ekyo ekivulu zaagenda owere nga batugobera bweru era maseeka kwolo yaliwo weeyo bweyogerere yaliwo sawe mbe zaawe era n'agamba oli nti nkolako nzijamu promota n'amuwa ye naddayo ng'akakasizza omanyi mu ddiini y'obusiraamu nabbi bwe yabeerawo ate wajjawo abamanyi b'obusiraamu ekitegeera kati abamanyi b'obusiraamu abo batandika okuyintapuliitinga kati bw'obuyintapuliitinga oyinza onyiiza abasiraamu abanga eddiini agiteegera mu direction kuba nze natuke Makerere nali nsoma n'eddiini ne Professor Batiibwe okkirizibwa okulisayizinga isiraamu kati nebintu oyinza okukubuulira abaseeka ne bagala isima avudde mu busiraamu okugeza nti nabbi we yabeererawo yatambuzanga bigero okuva e Makka oba eŋŋamiya paka Jordan kati eyo distance ku nabbi nga distance nene kati Kurani we yalinga ajogerako yagamba munoonye okumanya newe kuba kuli walanga e Yemen naye basikola we bajja ne balaba nga Yemen eri close nnyo ku Medina ate nga ye idea ya prophet yali nti noonya okumanya newe kuba kuli wala kuba ye wali yalabanga nga kiri wala kati bano ne bagaba wano prophet ne bateekawo China kyokola bagamba noonya okumanya newe kuba kuli China naye nga ate prophet we yali waali tewaali nsi gye bayita China
Okategedde so misinterpretation je wewala naye kati abo baseka bavudde dda nga bakusomera ebitabo ebyo mu ndowooza zaabwe era ng'abantu bibatuukako okusinzira birifu gy'okola ki gy'olina nze omuseeka wano gwe neebaza yaŋŋamba nga nkubira essimu ebweru nti yamupa we Dubai seeka naŋŋamba eyo gy'olivaayo naye omusajja ŋŋamba nze Sweden simumanyi naŋŋamba bw'olituuka eno olifuuka ow'amaanyi olituula n'abakungu Kasuku ne mugaa siina mwana naŋŋamba n'omwana ojja funa kuba mukyala waali eno mube yaŋŋamba ebintu etwakkaanyaako 6 ebina byaggwa kati obuzaayo kya mwana muzaayo kya mwana n'omukyala mbazaayo kya mwana kati okitegedde banamutwalira embuzi kubanga yaŋŋamba yoyo gwe watwalira embuzi gwe wali oŋŋamba kubanga yaŋŋamba nkomewo ewaka naye nga saayina ssente Sweden zigenda ku holiday teri kitiisanga kgenda mu Uganda ng'ova weeru nga tolina ki sente n'ekintu kyaŋŋamba genda ate nga naye aŋŋamba ku ssimu jangu eno era ssebo n'ofuuka w'amaanyi era nendyako n'abakungu omukungu asemberayo ddala waggulu nga nemuwa ku mbuzi naye nga embuzaayo kimu kyaki kya mwana okay into the action tusokere wa Kabakko wiiki eno neewedde endowooza okuvaawo nga ku Lwokuna Lwakutaano babadde mu kusika muguwa ettaka liryo ettaka si liryo ge twasembeyo owulira nti chairman yamuguza omukyala nannyini waliwo mutabani we yali aba avuga booda nga yali yagula ettaka eryo tetwasembyeyo owulira kati n'afa naye yalina girlfriend wadde teyamuzaalamu maama w'omutabani n'agamba nti jangu ogire ng'obeera wano kati oli n'akozesa olukujjukujju n'atunda ettaka kati ettaka eryo baaliguza Jeff Kiiwa kati bwe baliguza Jeff Kiiwa naye ate be yagira n'aliguzaani Kabakko naye nga bachairman abaasooka bonna abaasayiningako baali bafere ndooza Jeff teyamanya oba yamanya we don't know kati omukyala bwe yazuula wali mu kusooka nti omuwala yali akola ebyo n'amugoba ku ttaka nabwo agenda kati ate omukyala n'alitunza omuntu omulala naye kati ate baafa kati Kabakkawo waali kiri bwe kiti Kasuku ku ttaka eryo emboozi yonna eggwa Kabakko talina ttaka gyekiggwera era nasembye okwogera ne Kabakko ne muwa advice ne mugamba kati kubanga waliyo waliyo nze yasookayo ne Kabakko Kabakko yagula ku Jeff Kiiwa Jeff Kiiwa yamu extendingira ndagaano okitegeera naye Kabakko teyaddayo okukola due diligence era nga bw'oyogedde omuvubuka wa booda agula ettaka agwa ku accident afa ng'abeera ne girlfriend we kati girlfriend asigala ku ttaka okitegeera girlfriend akolagana ne bachairman batundako piisi etambula okitegeera maama ndowooza n'azuula mu duki process tokwata tuteze kategen okitegeera akati omuwala n'ayongerera n'akola ki n'atunda kati maama ndowooza wakitegeera ebyo byonna yeyo process gy'owadde n'amuyita abeere naye n'amala n'akolagana ne bachairman abafu ne bamala ne batunda ettaka ne bagenda now kitwagala okutegeera Busaabala oyo ajjudde alimu poloti era nga mukulu Jeff Kiiwa alinamu poloti eziwera bizinesi y'ettaka bizinesi ya mukulu Jeff Kiiwa bw'abanga omuwala yali yafera bufezi okuguza Jeff Kiiwa ettaka kyetubuuza nti Jeff Kiiwa akyafereka mu kutunda ettaka wamanyi waliwo possibilities Kasuku oyinza omufera mu mawulire okitegedde Kasuku ayinza okugula rediyo enfu oyinza okuguza Kasuku rediyo oba TV ng'omufeze kati whether ki possibility entuufu oba nedda eyo weeri jjukira Jeff Kiiwa aliko olutwe okuvira ddala eyo ku bintu byaba rediyo okitegeera ate ekyokubiri akipinga vacuum tawaki tavaayo kola tayogera
nawo brand ye ereese obuzibu kuba Kabaka ayongera okupiininga nti yagula ku ki ku Jeff. naye ate So, kati is there, because there's a school of thought, very many people don't want to ask this. Jeff ayinza okuba yamanya nti ettaka fu yena asala walisigale nga ali kuza omwana nedda kati kiregeeza Jeff kati possibility ebeetegeeza bweti nti Jeff yamala n'ategeera nti ettaka ki fu kubanga sente za Kabaka Musso teyazimuwa direct. Kabaka yakolanga nga bwe bakola ebivulu ne Shiba jukira baba bookinga timu noki timu no siri but at that time bali bazimba nyumba yani ya Shiba so bali bayimba nga babala share zakoze nenga sente zigenda ku material ewa Shiba. Kakati after time manager n'agamba sente zonna zo bado tubanja after this period ziri milioni 15 naye okwezimba kikulu. Kati eno poloti yange njikukola ki njikuwadde njiguziza ku milioni 13 nenga zozo na sente ziri vacho ziri za bazi kolerera nezigwayo nenga taziri wao mwe period. Era Kabaka ye yayagala nnyo manager we namuteeka mu trust yonna nti n'endagaano yokka emulaga ti ettaka ye yagifuna ennaku 2-3 ng'afunye olugambo n'alyokaga manager endagaano eriwa Jeff n'amuwa ki endagaano. Kati ekisinga obuzibu ne Jeff amugamba nti balemereko bakuwa ettaka lyo. Okitegeera ago ge nasembye owulira naye nga abantu ba buloka balaga nti ye ajati maama w'omwana yanoonya agamba nti ettaka lirye awo Jeff awo yawa Kabaka ndowooza nga balina obbalaga ebipapula ebiki ebituufu. Kakati chairman nti oyo ye ngeri gye bamulonangera ettaka bali bakola dezo transaction stickinga ku zino empapula zayina entuufu okuva ku maama eziguza ajati. Era awo Kabaka we namugaire Kabaka omanye ebyettaka nti tewatunula ku ndagaano tewalifaalinga ku original kyapa. Naye kati ekirungi olina okugenda kati otule ne chairman ne ajati yaguze. Kati enewe ekirungi kya byonna ekiriwo nti ye eyaguza Kabaka wali netayogera. Kati Jeff yabeera ye alina okuba mu lutalo olwo actually bwe kirina okuba ye bano be baga nti ettaka si lya Kabaka ye Kabaka alizaayo wa Jeff alina kuddayo wa Jeff nanga Jeff sebo nze kati ate Kabaka alina keepinga status quo oli mukama we. Okitegedde so kati omulanga tugukubire Jeff amanyi nange wadde tayogera alina okwogera ayambe. Kati tekimatagisa kuvayo mu kamera agende batuule ne chairman ne omukyala yagula ne Kabaka kuba yeetaaga oliraba either way buli alina poloti eyo aba yeetaaga eri eyamunne kuba ne Kabaka yennyini bamugambanga nti neeri gigule milioni 3 kubanga to make it complete buli oli bwagula eri era aba yeetaaga kano nono wagula kano aba yeetaaga kali. Ostegeera kati balina okukola okukkaanya Kabaka namugambe okukkaanya okutuuka nga bagenda kukujjamu kusinza kuze wagula kkiriza okwate kubanga oli wa ndagaano. Okitegedde kati kkiriza nti wagula 15 ate engeri gye muli mweno hard situation oyinza okwekanga nga abakuwadde milioni 4. Naye Jeff afiiriddwa ebintu bingi kati bawizo yabalekerawo lyettaka lino ne baali bagula awo radio we yazimba wali wa Jeff nayika yali ya Jeff naye kati okuba Jeff tagenda mu mawulire ba radio balekaana nnyo mu media byonna yabibalekera yayogera naye nanga nti byonna kati neyo ruutu ya Ntebe yonna kuba yali baali bakutte nnyo Ntebe road n'agamba eyo n'agyesonyiwa n'avaayo kati kwe kudda eno Busaabala mu Nnyonyo kati awo wonna awali Kabaka alina warehouse poloti kati kireetedde abantu obuzibu kwe kugamba omuntu alina zino zonna poloti bamufera batya kana akakuubo kabiri naye eyo poloti eri 2-3 kyokka banna tuzimba tudda waggulu Kasuku omanyi kati mwemwagala gayiika musibe ebikomi nafa tuzimba tudda waggulu olumu 2 waggulu oba kola supermarket Kasuku
mwe mamanyi kati mulowooza yika mwamanyira yika asamba kuno tucha westinga taka ayo tuzimba tuddawo by then nakirowoozezaako kuolaba kati olaba kati nga wano wetuli wansi fulo ya wansi bebeera beeti alina siba bino n'agaziwa naddeeri nadda waggulu n'atekayo ne kakiringi gundi wako kakiringi center nina musajja wange Zaba wa Zaba supermarket nkubuuzizaako nnyo kati yadda mu byattaka buy properties olaba ettaka lyakabaka weriri oli n'ageza asiba ekikomera kya 99 ng'onaaja tiweyasibye nga bakkiriza lyakabako agattawo bugasinga wansi supermarket by the way nga waggulu kiringi gundi nga sente wezijja wesekambwa 5 kwa 3 olunaku olweggulo mawulire gamaze ne ga breakinga sipapa amaze ennaku 3 bamukwata sigwe mulundi ogusoosa okira road okira road awo waliwo omukyala ali mu ofisi yaabwe ya CID oba enaalongo ayogera sebaseka baati nemulowooza muli ku peegi yemu kumba akutwala kasuku baŋŋamba bw'osanga ng'omusirikale nga mukambwe bano abalugwala nga mulina dispute manya ejja kuggwa bulungi naye w'olisanga nice looking policeman waliwo ekyo kikazi ekibadde wano ekibadde kidirya Kaweesi okimanyi namanya Mayombo Mayombo yali mukambwe naye nga omulaba mungase atunutuka wow kati twali ku waliwo n'omwana gwe bakwata yali akaaba ku bya people power baali babatwala okuva ku kooti wane ku Buganda Road so ne tuyimirira mu musango ogwo ne full figure tugenda ntusobola omujjayo omusango ogwo nagwo gulina ebintu bye gwanjigiriza twatandika omusango ogwo actually nze nagutandika full figure n'agamba nga ndaba myogerako wano ku TV nanga kankwegatteko ne tugenda paka ku kooti ne tusanga omulamuzi yali mu musango omulamuzi n'agamba nti kasuku nakulabyeko TV nga mwogera ebintu bye mutamanyi omwana abadde wano yabeera wano okumala ebbanga nga tunoonya abamweyimirira nga tewakola ki kati ne tugamba ebbanga lyabaddewo katumutwale kuba omwana mu Kampala alinawo jjajjaawe kajjawo ako kaaliko embaala eyo kati nga n'olupapula baaluwanze nga baŋŋamba waliwo omukyala bali oyo wansi eyo mu Kifumbira nga baŋŋamba kati nga bampa olupapula olulala omulamuzi yennyini yankwasa olupapula plain n'omulala yali asabye bagita atya nasi bairo form bagita release okuleeta proba bagita presentation form baki nembikwata mu handwriting yange nenkoppa production warrant bagita production warrant nenkoppa ono bye yali awandiise nembiza wano mu handwriting yange nenkwasa omukyalo oli nti sayininga wano ne yali agiddeko sayininga wano n'owookusatu nenkwata olupapula nenduzaayo ne batugamba mukomewo ku Lwokuna bagenda kukomyawo omuntu oyo ku Lwokuna twagenda otuukayo nga ba human rights bagubuukidde bategedde kati okumanya nategeera nti balinayo ebintu bizibu kamera bezivaayo sister nga bw'omumanyi tegese nemugaa teweesiba ku bantu bali tetubadde nabo kumbe bano amawulire ge abakamera baali baleese babeereetera abamawulire gano agatobamanyi ng'oli alemerayo nga batufiruminga ffenna naye ng'ayogera abawanye bano biki biki ne muga alinda nga tutuula ku mawulire ekiro kumbe bamala otufiruminga wano bali babagamba ebyo temubizannya nga bagenda mu ofiisi zaabwe gye babakwatira kati fejjukira betuva wano tugenda n'omuvubuka ku poliisi Kira Road kujjayo bintu bye simaya biki ebyo byonna byonna betuyingira ofiisi ya CID oyo mukyala Naalongo mukyala ng'aseka naye nga mumalirivu tagenda tuwa mwana nga mumalirivu bitya kwe kubeera waawo waliwo owa NRM yali yeesimbye waawo agiddeko waliwo abanene abajjaawo kwe kukkiriza omwana bamuta kumbe yali abayinga time jukira ne sipapa yaliko sipapa yali yazze emisango yakuba amasasi wali ku bantu ba Nuupu ekamoocha anti government ziri faceless bakutereka nga bamutereka bulijjo bamuyita tajja be bamuyita nti jangu ng'akubira abanene be katikolo nga bamukwata ngoba nche twalikaawo kwano lo mali michimyo omwana nga bamuliriddawe kati omwana nga bamuta nga tusigalate ku sipapa
Jukira Sipapa yalina sente zaffe ez'ekyemisana kalade bamukutte omugagga wange okutuusa we nabigattagattamu mukukwata Sipapa gomanya abajja plain cloth smell presidential smell babiki gadi kwaliko omukyala nga alina order from above Sipapa tabaawo tebamuta ate yasulawo yavaonkeera ademenga odega Sipapa mu mutekati emmundu zaavaayo walirabyeko ku mmundu nga bazikochingidde mu kasenge kamu ziringa mukaaga mu pisto buno olwalwana ngenda sigenda ne bagamba tavaawo omukazi n'agamba I have an order this man yakuba amasasi wali mu bantu banno awe nategeera nti gavumenti eri serious nali ndowooza byasaaga naye munnaye ndowooza era amasimu be gaakubwa bagamba bagiyita Messi eri kololaawo waggulu oba eri kololaawo ndowooza essimu gye yava sijjukira bulungi ne bamala ndowooza ne bamuta kati ate nazzeemu olaba era Kira Road ye yamukutte naye amasimu gonna genkuba teri ayogera kyakwasiza Sipapa ne luko owesigire naye tayogera akonfaminga nti poliisi yemuyina ne tewali adaivaginga anti ayinza okuba omanyi kati information eri bweti ya security ebit kyemmanyi nti oyinza okukwatibwa organization nga CMI segera crime intelligence betaaga obudde bajje banyonyoye nga bo baleese omuntu omuteekawo tebaba disputinga oba ese kulese oba standard unit ekuteekawo netabanyonyola nga ye ekyamaliriza ki fayiro bayizo baba bali mu building ki fayiro bagipresenting kuba nange namulabye natidde ate nerikodi era butida engamba oli yasoka nanga ati kafyu owaayi kati yo information bagambye mbuki byati byali bya mande naye yakolaki tebakyogera bajja buzine bamupiikinga kale tibamukwata mumandi kati kyegambe ekyamukwasa nabo kati kyangu nnyo nga Sipapa yakwatibwa security body si police entirely kubanga kati ku police ne bamuterekawo buteresi ne bakuteekawo kati senga okwatibwa CMI senga okwatibwa standard professional police unit senga okwatibwa ISO bakuleeta ne babanga babuildinga case tebakirizibwawo ate buulira ba police kigenda mu maaso kizobabwekityo naye nga nze ate sinakitegedde last night n'omuntu n'ampesa nangamba isima Sipapa wano yakamalawo ennaku ezo zennyini zokoze eki zogambye naye nange teyambuulidde yakomyawo ate nga wa munda okitegeera kati Sipapa nkusabira muganda wange oveeyo tuddemu tutambuze obulamu ezakwasiza ensonga sinazitegeera nkyagezaako okufinding out naye nga nkwagaliza obeere awutuwekomera naye ngaekyabantu naye kiri kyeyakola kyali kikyamu anti kasuka olaba bino byetwayomba nerake aba CID netwala olwokuba nze isima mumanye ebyamateeka nakola ki wetwala era aba CID yagamba nti isima si kulimino kubanga bankubira simu nenevuga nenkola ki ate nga nze gwe baloopye okitegeera charge sheet gavumenti yonna egikola kati ndi muwagizi waabwe eyo charge sheet bagikola weeryawo era mugende ndowooza mujja kwesonyiwa naye baba banneetaaga kati nga bakomyawo charge sheet wavumalake kibakozesa gavumenti kibaga nti ziri faceless kati Sipapa namwenna abantu abakolagana ne NRM government temukisusa tokisusa kutuka ku level za kuyingira mu bintu biki bingi there is a difference between NRM and security organs security organs ziyinza okukwata ate zo zisigala za ggwanga nti NRM nebegwa zo zisigalawo ne Lumumba ajja kujja Todonga je Afanda je na je naye zinagamba security organs nti zo zinawe zikwatidde bali bajja respectinga wiki
respectinzi bagende bakole bagambe maliriza nabano tolula mu Kasuku okubira munene Akasuku abayogera nabo gasajja batwala babe awo tulina buzibu najjako so kansabe oveeyo ne bobo ovuddeyo ate omanye mugundi mwolina okukola ki otambulira levozo okay Eddie Mutwe ne Nubian nabo weekend babata naye badda n'obulimba Eddie Mutwe n'akaaba bambi namulabye yakabidde Kasuku omusajja yagambye babambula that's standard procedure ya France mu Guantanamo Bay America yonna yes bakubikula kubanga abase bayingira n'ebintu mukomera bayingira ne weapons neno mu busolo bakabina anti cocaine abasibe bamuteeka mu kabina naawe nze ntambudde Europe manyi omusibe omwana bamukwata eno recorder wabaye liko information mu kabina jejjo genda egendayo kiri kyende nakatoloza abawala abatambula nga bamize cocaine aba Nigeria bamujeyo bati they only go to the toilet and ease it. That's why eyo standard procedure esimana kyakabiza Eddie Mutwe yakabye kikatana bamutaddeko erinnya nti yaluzinze virginity kubanga ekiyiza kukaalyawo sibamudola bannaye because any person who has visited a police ate Europe lupiira basoka ne bakuba amazzi Kasuku ku kisenge nga bamagajjira ku supindi y'amaanyi ne bakubendinga ne bakugaziya emikono ne baleeta professional n'ayambala giraavu ne bakubikula balaba batolina kintu kyonna eyo standard process teri yaluzira. Ekyokubiri toyinza tugamba mboozi nti tubonaabona nnyo ekitalya tetulya wabi nnyo n'okomawo mu bode shape y'emu gye wagenderamu towonyera. Tuleeta abantu be basiba nalufeenya ku Kayihura oba mwagala batocha kyeki bana abasajja tewali abatochalize balimba tewali yavudde mu komera ne bamutwala mu ddwaliro bonna bakomerawo mu celebration kukwata bakazi baabwe kusanyuka ne bakera wa Bobi Wine kulya party. Eno story likwero coronated by people power bwe muvaayo mulabise government ntimbi. But ladies and gentlemen, njagala ndetere Nubianiri we bamusibira ne bwali kati tukole comparison. Eddie Mutwe omusajja ne bakusibanga tolya mmere ne bakutocyalinga n'okomawo n'omubiri n'ekirevu nga we wagenda gwe bino ebintu nze simambi manyi. South Africa yo batu bamandela we bakola bakulisi hani bano bagenda bawa sente nkubuulidde Kasuku bagenda bawa ki sente. Eno story bwe muvaayo mwogere bwe muti naye njagala nkugambe daye emabega katono nnyo Kasuku mu mwakavalinga abasibe babajja Nalufeenya abasiraamu nze nsabira olusala ne luse nakasero baseka tebakyayina nansonyi basituka muzikiti nga abantu batudde ne bajjamu ne babikula obubina nga babookera ku paasi. Bano abasajja oli yakedde ali mukola gym akola physicals ngero omuntu alinda pecceeke balinda sente tomanyi balinda sente bagenda bawa ebi bonna bavudde egundu bibiri guwakana Kasuku tojja kukkiriza ne bagenda funa sente negotiation zaggwa dda kyovola baba batadde kooti zaggalawo bali sipresio bali mu deal. But okuddayo ku point yange ya torture it does not correspond to people how they look physically ate n'engeri gye bannyonnyolamu torture. Okitegeera omusajja yali Nalufeenya be baleeta mubajjukira bulungi human rights ng'eyagala n'omu yali liida oba weekamwenge bannange nga tebeetaga kwogera nti mu kkomera waliyo torture ng'obalaba buki bulabi. Naye njagala ondage ekintu ekiri ku Nubianiri ekiri ku Eddie Mutwe Bob Yanga Danny Magic ekiraga torture. Torture tugirabira mu ngalo mu mabavu tulabira ku ndabika gy'olimu obukovu mpaayo characteristic emu eri ku baana abo eraga nti kitali ebonyaabonya nnyo. Nze nkuwadde yange Eddie Mutwe yadda nnyonnyola nga babadde basula bubi nalaba Nubianiri interview ya Nubianiri tugendako tugizanya ndowooza ku Saturday Kasuku n'okusula obubi ebyokulya babawo obuwungu obulimu naye ate saagala muntu alowoozese bannayuganda nti webakusiba mu kkomera baba bakulese ku Serena
Kasuku nedda baba bakutadde mu detention obonerere kati gokujja n'otugamba nti ekitali abalya bubi kugamba wali osuubirayo makuroni na steam meat wali osuubira buji bwa mata wali osuubira kubanga eno detention yes Kasuku eno detention ya watu wali for you of the school of thought that nothing happened to them. No. Ndi ku school of thought nti nno omuntu omusibanga talina musango si kirungi ezo processes zonna nzikiririzaamu era baba bagenda kukola complain mu court baba compensating I agree nze kyempakanya nti babadde mu kkomera ng'abantu abali eruzira okiwulira ate nga kwensinziira gwogamba tewaliwo nnyo kyanjawulo okusinziira we bateringa ki story nga nkozesa comparison stories ezize zirabikako emabega kuba victim b'omukomera nti sirina doubt ku bantu baali nalufeenya okitegeera kuba nina doubt kubanga n'okuŋŋamba osula bubi omuntu asula obubi era empewo emuyisa bubi odda toli kyekimu tewali ku bonna alina wayirindi saalabye alina bad skin saalabye okujjako nti babajjako enviiri yes mu detention bakujjako ekyo ekintu ekikufeelingisa ki proud enviiri ate ziddamu nezikola ki nezikula so nze my argument is story gye bawa eyakitoca ku bulamu bwabwe compared ku engeri gye balabikamu ne circumstance tewali gwe yavudde mu kkomera ne bamutwala mu ddwaliro ngamba erimu okwongeramu bajubisizaamu yes era nkuwadde examples unless ng'ompaddeyo ez'enjawulo omwana yakaabye yakaabidde ki anyway mbadde simanyi nti ekyo ekintu kibeerayo eyo standard procedure genda mu America bakwate genda e London bakwate ate abo tebakebera abazungu okumanya bakebera nti bo baleeta na standard ne bakubinula akabina kubanga Omukolombiya amira cocaine obuntu 2 ne bumutuulamu omanyi omuntu alina gulamu 2 eza cocaine mu kkomera obugagga bw'abaako ayinza n'otuma ba police so eyo standard procedure ne bakusiba Guantanamo Bay tewali gye bali bagenda kusibira ate bakuwa omuceere ku sauce simanyi nubya mire ya dalinda Weetabix tetuzirina tulina kawunga akalimu akawukumi yekikuje kikisa detention omusajja babadde tali akakawunga kalimu kawukumi tumu understanding leta lowooza nti yali agenze mu festival ya music oba yali agenze ku Serena nedda yali agenze kitalya detention facility tosuubirayo kyayiwa amata sima ontisizaamu baba yes bakwatirangako e Brooklyn London bakwatireko e USA buza palaso balinne mu Bulaaya bakuba olupiira gali amazzi gaddukira ku supidi gayinza n'okutomeza ekisenge ng'ate ganyogoga ne balyoka bakkira ne standard procedure era Edi Muto aba akaali abaana bagambye nti ekyamukaabiza kirala ayinza oba takyayina mbuzi nga kyekyamukaabiza mbuzi kijoka bamulawe yambulewe obendinge akakananga awuli asajja bamutakula kati yamazi gaabo naye Kasuku nkugambye nti okujjamu engoye okukebera nkuwadde reason lwaki bakikola kiri standard mu nsi yonna mana musajja nga akaaba ennaku nenkwata Kasuku talina kukwata bana abaana kati bali mu kintu kikola sente nnene amaziga kitono nkubuulidde Kasuku kikola sente Edi Mutwe asinga ne baminisita okumanyika erinnya lisinga obugagga erinnya lisinga obuki obugagga Kasuku Edi Mutwe abadde yasoma muyimbi tumulire 2 years ago Edi Mutwe ade bamumanyiko ki osegede ne kati bamumanyi ng'omuntu ali royo ku Bobi Wine ndese ate bali mu opposition kati ne ba MP bamuti agenda Soloza Sauda Madada tomulaba wabachekinga by the way ogedde Sauda Madada nalabe ya postinze emmotoka bade bamusse waliwo yadayagala omukuba amasasi namuna ya post sima yabadde Facebook page ye ate nga mukubira ki ne ya postinze Sauda Madada mwagala nnyo njagala nnyo abakazi abaalo
Ala imiriddewo njera nze batwemanya aba people power abatuufu. Sauda Madada mwali. Okitegeera. Mwagala nnyo naye nga saagala bamutte bamuttira ki anyumira nga tukaayana. Okay, and the owner here. The owner of this car has attempted to shoot me. Boy, he say when in jam near Total Petrol Station. I call upon everyone here to save this photo, pin it to their WhatsApp status as Facebook with words showing that it's the car driving assassins around. Let everyone be aware and quote the number plate. Yeah, she posted 13 hours ago. Kati bina bituufu tetwagala ofe naye kati omanyi bwe musukka okulimba ne byomupostinga nti batandika obitabikiririzaamu olowooza ati ayiza nababeera balimba tebalimba akasuku abaana abo balimba bannange gambe segenya tugamba bwe bwali bamuyiye ebyenda luli n'agenda nekimutwala mu parliament kiwulira kati gwe abaana tobeeteekako naye nga Eddie Muntwene Nubiani welcome back n'abalala naate muyige kasuku abantu bayige ogendanga mu kintu ng'okikola ki ng'okimanyi kino nnyo babasuubizaayo kasente naye olaba ababakwatiridde abababudaabuda olaba abababudaabuda wabalabye abababudaabuda wabalabye emagere leader of opposition mpuuga yesooka kakapya ne kayitawo obumanyi buno webagabira baminisita bano bajja baddusa bigere era bali ababalundanga product be babaddewo bakumaakuma Lubongeya Bobby Senyonyi Mpuuga Kosase leader of opposition party leader secretary general temugwamu manyi mwana kozi tutandika kintu kinene kyagwa tugenda kwambala ngule kati kinene okitegedde luli kyali ku ki twali kungule tezutawera 2 nga tujjemu ya politics kati kikyengezako kulagamu eyo gundi Sauda Madada atalina nabaana Eddie Mutwe yakabye olw'omunyogola ne bamalawo obusajja Nubiani atalina nviirize Bobby Yanga baani bonna balabye ba true soldiers abanuupu basebajja okwota abajja bakyusa pate kati be leader of opposition balina n'eggaali embi ezibakulembera eyali asoma amawulire yakulira ekitongole kya Kosase gwe mwali mutamanyi yasomera mu Harvard ye secretary ki kati gwoli ki nalabye Eddie Mutwe azzeeyo okusala nviiri okitegedde oyina obbeera mu politics ng'omanyi nina share ki teri muntu yabeerako ne Museveni ne wadde yasoma ntale mwavu ng'asoma ne Museveni naye anti bano bo bakyapika kintu anti bekinagguka banaalya nti kati mukutandika kyali kigguka guno omuki omwaka bali ne bateeka idea zaabwe ku mwaka guno naye nga bali batadde idea zaabwe ku bifo kati omwaka guwedde Museveni tebamugjeeko naye bafunye ebifo kati bagamba ekintu kikyali kinene n'olutalo luki nze yakuya ku street waliwo kyetuyita okukola ki omuntu ayinza okukujubisa n'omukolerako ttuwa yonna buuza abayimbi ne bapromota musajja nga oli wakabi tugende eggulu ne muvala wano wakoze bubi toyongera aluwa ogenda okakana ng'oyimbye bannaye genda ku www.bigwin.ug osobola okusibako empiira gya euro gikyagendera ddala mu maaso olunaku olwaleero tusobola okulaba ekintu nga kitwala mu maaso ali eyo tobuuka bulango sigala ng'obulaba ate nga ne Haji Jafari Musa ali nakisunga mukono ono asomeddwa ku balina amajinni be baaloga abalina endwadde eziganya okuwona bizinesi ezesibye n'obufumbo mukubire ku 0700 398888 ye 0700 398888 nga tuwunzika Rabadaba ne Furufiga ne Madratan Chiko Rabadaba I know oyiga ekintu kimu okuyimba si kwe kwogera okuyimba si kwe kwogera wadde nako kufaanana ng'okwogera Furufiga yamugaye mungatana mwasamira agende bamutereeza ebinnyo tinkwache yamuzimbya amatama gonna atenga omanyi Furufiga amanye ebintu bingi kubaki bantu edda Rabadaba
nga bamulanga bamadrata ndikiko nabalabako nga bagamba nti we yakubira mukyamu nga bamugamba bagamba MTN SMS Media bakuleetedde Rabba Daba naye kati bagamba nga bali aleta labada bagamba John Segawa ono yawasa abakazi abangi yani John Segawa yani gondi ani tukuleetedde kiweewa tukwongereddeko Segawa kuliko nani simanyi Nandujja ate tukuleetedde ne Rabadaba nga bawerekeddwako Olabadaba bakuleeteddwa kaso simanyi bebali bana abakola baabalisti bebali bamutaasa bakuleeteddwa Kaloso kokoliyoko simanyi ani onaagiwa wano yani agiwa ebitabo kokoliyoko yamulese simanyi ne aji Umaru Seka Umaru nga joke enyuma naye nga oli realistic. What am I trying to say? Rabadaba embaga yabaddewo Kasuku kintu kyangu nnyo nange isima kisobola okuntuukako mu gino emyaka nti ng'ensi ekubonyaabonyezza ekkubye n'ogenda n'osanga ka high school girlfriend ko nga nako yakakuba chance nyingi nnyo you may reconnect. lindako ensinga ekkubye Kasuku wano n'osaka high school sweetheart nga nakeka byebyo oluusi wosanga nga omusajja yafiirwa mukazi we n'omukazi nafiirwa bbaawe n'asanga omukazi gwe yakwanako edda because ne beeyagala obongo adi diski ekuzaayo flashbacks kati Rabadaba yalina ka high school girlfriend oluusi obanga tolina nakyo wakakola obanga gwali gumu oba kitegeera nga oba wakoma kusabiriza obanga kali kakwagalana nnyo nze nkyabalina balirandani bakyala bafumu tumanye ennyumyamu nagayisi majjukira ku kati nga ku embaga ya Kabaka lwe yaliyo fe abalimu ekyo si twegajjaanya kwolwo ku ssomero essomero nali ali ku mbaga ya Kabaka isima nga tuggulawo bazita cubico mu laboratory ngenze soma chemistry kimanyi sangaye Kabaka lwe yawasa tetwekola okimanyi mwanyenya kwanga essomero nali yebaka byonna lyali ku Kabaka kati nga walawo ekesi baffe ajja buzina ebitabo bye n'ayingira jjukira laboratory nga ziriko wala n'ayingira ntugala nawo ne babeera ebi okitegeera so kyangu nnyo to unite with your high school girlfriend. Rabadaba byayiseemu ne Magi byayiseemu baba beeyagalako mu S1 kyangu nnyo tuli connect. S1 to Magi yagambye nti manna ndali ne Rabadaba nga njagala nze first crush we naye first crush wange nene twawukana nengamba awo tayinza kukulojjera lugendo luddako olulimu ebikko wakati awo waliwo ebinnya bingi simanyi Doni Nasa simanyi Gurune God's Plan abaana basimogodde enswa z'omwana katono bazimale mu nvubo high school boyfriend wakomeddewo nga mama nedda ekyo kikola njagala bambye abantu babeere mufuba yete bitamolaro omuntu n'agamba owaayi nga kiyitirira tetwagamba nti muleke bba mulaavu naye kati tetuliba mazima gabage mazima kakati truth every day tugende musajja akola akakolo kalungi kanyuma Penge yagamba bateeka omugaati buli mugaati mu boxi buli box ennene beeti mugaati gumumanya ababuloga Rabadaba ne beyavuddeyo okuyomba yadde mutuufu bali bamugambye nti bamuwasiza oli yagaye nti box emu ennene bateekamu akagaati kamu nedda owaddiko yasinga etwala ssente kuba yalina obisiba bulungi ate sawa ya God Diamond ogisiba kochi mtalese sawa ya Diamond agisiba neka story ya Ventura sima hiyo uzi
embaga ambe kumbaga sikola gayo mbaga yonna omukolo amma akati Dabadaba omukolo kugenda buki bulungi. I loved the setting. Advisor adabagamba mwamenya SOPs babagamba abantu ameka abiri ne muwakanya nnyo buli president abagamba kitwongedde obuki olwadde mwagala nnyo embaga emmere gye bafumbira gy'olya buki bulijjo. Keep it 20 katuwe tuvaawo olugambo olye Kampala obimanyi balina ofuna ekitwaliriza covid ng'embaga yeebiwa bayayengawo bamanyi agana oli bamuwasiza ayagala genda weeru ngalabada baavaayo nga mukambwe bana yabadde mukambwe ni mwana wa mwami nakulira mu kikomera engeri gyakwata omuzindaalo omanyi bw'oba waliko ne ssente ne ziggwawo ne bw'ofuna emitwalo 10 subconscious mind yeekuza mu comfort zone kuba waliko ne ssente kati ne Dabadaba embaga we yawedde enyumba empya gyalimu emunyonyo y'omukazi ayina engeri gye yakutonga get out of my house ninga abanna omwana ago byaba amawulira. The thing is we yayogedde kali ak'okuyomba yabayinze crowd y'abantu abantu ne banenya nnyo full figure ne Madrati okweyingiza mu nsonga zaki in fact Madrati baatuuka n'okubanga press ebaliko nali nsoma posti zaabwe ku page zaabwe nga beebuuza n'okwebuuza ne Madrati twakoze eki badiginge mu comment mu bafani bategere oba bakyamu nga bagezawo okwebuuza nga ffe baatubuuzizza nti Dabadaba bamuwasizza in any case Dabadaba babanga tebakuwasizza ekikuyombya ki utegere Kasuku kuba accusing akumuwasa kuba kati yandiye yo tuwa background yeyo Kasuku accusing of being gay olabo bananyiga era kisinzira ku gwe endaba gy'olabamu ebintu waliwo omuntu alowooza nti bw'oŋŋamba nti ndi gay oba oŋŋambye ekigambo kinene nnyo kinene naye sikiri kale tukijjawo nonangamba isima olinga embizi sinza mutema mutwe wagera siriki tolimbizi tolerance kati tegamba Dabadaba eno time yalaze n'okulaga nti tebamututte kuwaana emmundu anti kati obudde yandibugjeewa because bali bayogedde bamanya ali kwana emmundu kumbe tuli naye ku ground one nkutidde ng'omwana ali kacaayi kaabo yabadde kacaayi kahabo tumanya ali Zanzibar oba geze Dar es Salaam ali munyonyo kacaayi kahabo abe akaseegu kamakubo ge munyonyo okulaba ndigatawaanya n'agenda n'akola ki n'ayongera n'akola kye tuyita winning a war and losing a battle. Kati Dabadaba won a war and lost a battle because Dabadaba wayogedde nofuna reaction abantu balooza full figure agenda vaayo ngaawe bamumanyi tebamanyi full figure yakola that transition kati mukazi yakyuka era full figure yakubye Dabadaba 5-0 yambyati okategera kakawa professional yagambye omukolo sigulinaako buzibu mwayongeza abantu ensonga zaawa zonna nga nsonga ziri valid ne bakiko kati omwana najja n'akitta musimanyi let me give you a brief of my background awo nawona twalindidde omwana agenda kugamba nze gwe mulaba Shiba we yagula opposite awo wonna sinazimbawo buki buzimbi wonna wange emunyonyo omwana omanyi yaleese nasomera Kampala parents secondary nenjimayira ku Green Hill yali Mengo amukuba obbibe baabo nengenda ku university nemala information and technology degree bachelor I finished it ndi mwana wa mwami natona Dabadaba abeera wano olaba MBI opposite Sapola we babeera we waabo bamukibuga nategeeza nti maama ye bamuwasambaga 1975 ku Sheraton ebyo byonna Dabadaba wabadde mu bogus stock. Oyo bogus stock. Let me tell you. Keke. Oyo awolereza president. Kiriyo wachiwanuka. Awa wali Greenland Bank awo wali amaka ga taata we. Awo bakiriyo wachiwanuka we bakulidde. Awali Greenland Bank. Wawulira ko musajja gwe bayita omugaga we Jobless millionaire yafa. Ono mwana w'omwami John Senseko Kolobya oyo muganda wakiyo wakiwanuka bangamba Senseko ye muganda wa Ameri yabeera anko we Amerika chambambye
oyo naye mwana wa muki mwami mwami naye mukozi era yeyitanga John Senseko Kulubi omwana w'omwami jobless millionaire yali abeera nga first bunga muyanga nga breakfast agirya wano mu Kampala kasino naye kyetwagala okutegeeza labadaba omusajja teyakolako obulamu bwe bwonna ate ngaakola emuyenga lyonna ettaka lyolaba bazze bagula lyabwe Kulubi yesimbawo ne kugwa meeya ne yesimbawo nga bamugamba jangu oyogereko n'abantu nga wayimirira mu bantu abagamba enesuti eyange teyeevungavunga ne woogivunga ya miliyoni 5 yaye tayagala nnyo bannaku nga tayagala byakweguya bantu nga takimanyi nakimanya kati omulanda gwe tulimu abaana b'abakungu Yesu weebali Museveni yali mulunzi wa nte abaana b'abakungu bonna basiba bagenda wa Museveni okiwulira sabe tebikyakola ate Bobi Wine okufuna leverage ku Bebe Cool yakozesa kintu aki ne ba Lady and Wiz oli mwana wa minister naye ng'oli yala nga bagamba ani Bebe nga Bobi agamba onyumya sente za taata nze nyumya zaani zange kati bumadulata ndi kiko bwamugambye kituufu bazadde baffe tebaali bakungu tetwakuja mu kikomera naye bikomera kati tubikola ki tubiyina bazadde baffe tebaagula ttaka baali banaku naye ffe ettaka kati tulikola ki tuliyina kati gwe wakulira mu kikomera wakola ne information and technology naye tolina ine information ate tetukusuubiramu ene technology mose wasoma 10 years ago. Information and technology is dynamic. You must refresh. Kati bye wasoma n'ebiriwo kati byanjawulo. Wasoma Windows 4. Tuli ku Windows. Tuli ku P5. Tuli ku bintu birala ddayo osome. Rabadaba ddayo asome talina byasoma. Information and technology. Yekintu kyolina oku-updating all the time. Sitezo kasuku. Bwe kiri. Kati bwe yasomera information and technology waliyo kamera 3. Max Pro yaliwo. Ziredi zaliwo. 12 Pro Max. Yaliwo. Ngeno jenkutenya. Manya oyogera ku 12 Pro Max no te. Yaliwo eno. Te yaliyo. Ngeno jenkutenya. Technology ali muno yamusoma. Omwana yakola 12 Pro Max so naaba nayo. Yaliwo nga amanye kiretero omuntu n'aba n'essimu n'esigalako. Taina information yonna. N'essimu y'amaanyi. Taina technology. Ngenda yisibwawo. Musimanyi tulina project. Simanyi tulina project ze tutuulako. Tewali project yagamembu yatuwataniza obuwunga 6 wano mu bya covid kati bwalabo yabujja mu family negamba mwana cha alibera nnyo mu bya kamera yoyo mumuwe ne bamuwa kati wali kyaganto obuwunga bwo kuba agenda kuviirayo ky'obomanya ne bwanvira tasobola mukawe ennaku zino nze ndi communicator nze isimu tayinza kuvaayo kubanga ndeeta nsonga nkulaga byamukubizza simuvodde oyogera mazima nkulaga between the conversation ekyaletedde Labadaba okuluzinga kyetuyita battle nawiningako wo nti yayongezaayo ebintu irrelevant mu bulamu bwa leero irere kuba tulina abaana b'abakungu bangi nga tubawaayo nga tubanyigayo kituufu esikekyo kuba tebamanyira haso taligikola naye ng'ate ayagala obulamu obulungi abaana tubalabye bangi ng'ewaabwe eddala ebagundi bakwano bange abatabani ba General Parts ekitegeera abagagga babaddewo kasuku abawulikiddwa naye nga kati tebakyakola ki gyali okitegeera olaba nawe tomanyi nga kati towula ku mugagga gwata General Parts nga buli wagula sipeeye wa General Parts newoba obuuza bakuwa eccupa ya soda yes kyekyaliwo nga ne bobo babuuzaako nti muli mutya ne woba obuuza gye baleko wano mutunda soka buzo babagamba lindirako wano ogira ofuna fanta bajje bakuddemu so njagala gamba Labadaba ebyabaana b'abakungu obikuuma na legase kikyokoze nkuwadde kiri owakiwanuka nti be bannannyini muyenga hiiru bonna naye kati atone geno yeetaaga omulimu ate we bagambako n'onyiiga nnyo kitegeeza kye bagambye kituufu ekyokusatu omusajja toyinza gambo mbadde muyenga buli muntu amanye muyenga tewasulika nga tolina ssente muyenga byalo byadde abantu bazimba dde ebyalo ebipya ekira gye tubeera bulindo abaana balina ebifo bipya kati gwe obwongo bwo bukyalo okingidde mu muyenga kinavamu ng'ofuna kalumu weekati ekkololo nze edda kankubuli ekasuku twali nga tubeera kawempe nengera nenkwana omuwala nga nveeyo eggombe mu takisi namwagala nnyo omuwala nambuuza obeerawa omuwala yangamba abeera Ntinda
ne mugamba ngambeera kagoma that time nenga kagoma tekiwulikika nnyo nensalawo mugambe kawande ngeri gye waliyo research omuwala yangamba eyo manyiyo kubanga jjajja afe abeera maganjo kati omuwala saddayo mulamu because nali mpisa ne mukyalo kyabwe. Do you get my point? Nti mukyalo waabwe eri mukyalo waabwe ye maganjo kati ate nze mulagirira kawanda etegeeza nti gyembeera wayisa ne mukyalo kyabwe oyo tewamuddira saddayo inferior complex yankwata kati nange edda nafunako omuwala naŋŋamba nti abeera muyenga nenkyayirawo nalumansi gwe nayina ewaayise nenga nfunye ow'emuyenga nagera otuuka emuyenga nga be banate abali mu buyumba obw'ettaka emuyenga emuyenga eringa ku mayinja kati jjukira buli area temubulamu bupoketi bwebutyo osobola ogwa muntu nagamba abeera mu nnyonyo n'ogenda opabango gakiwedde n'ogenda otuuka emunyonyo nogaa mukama katonda omwana yasenga mu mazzi so rabadaba akyaliko utapo mu buki mugongo yeetaaga paradigm ki shift nyumba nyingi eziri ekololo nga nkadde n'otuka ne ku sinke nga yadda naye ng'eri kololo kati nze toyinza kunsuzamu ennyumba noŋŋaana ennyumba eri fureesi wano kumpi n'ekigo otegeera kati nze ng'ondookinga mu bulaini kubanga ndowooza kyekyakusuza emuyenga nga gw'omanyi buli awulira nti ndi muyenga amanyi nti ndi ki ne sente entono ze wandisevinze n'osula mu y'ekinaana walina osasula busatu oba bubiri okitegeera naye ebifo bikulaakulanye enaalya ekuze kati enaalya kira kyali wajjala kira namugongo bulindo kasuku abaana bakasuka apartimenti nga nanyinizo ziri apartment kuliko abantu 10 nga wansi kyeyetaaga ngoma wansi yakyateekawo kimanyi saluuni kagurosale famasi okitegeera nga wemuva waggulu era mumalira wansi mu ye yennyini ng'abazungu bwe bakola kati ebyo ebifo byemukyalimu ebyo dda wali ewaffe ekyanja omusajja asitudde apartments kumu 8 yes tewali kitundu tukadde nga tuyitawo ekiro nga kisiko kasuku buziga yakabi ng'ekitundu abantu bazimbayo ordinary house ennyumba zino ez'okuzimba apartment ziri eno nzimba mpya nze muzimbi nze nkola ennyumba tuzikolako ne design zonna mpya si byebiri ebyedda kati wolemera mu kitundu musimanyi ffe ndiweemuyenga obeera owedde so wiiki bwetyo bwebadde president byanaaba ayogedde olunaku olwaliro ekiro mujja kuba mubitegeera tuyinza okukwataganamu awo mu wiiki betunaatuzzeeyo mu lockdown mujja kuba muli bubi abantu mutereke mutuweereze mugulire ku bazadde bammwe koze kyakyo sitabagambye tye ebintu bibiri byazzeewo mu Uganda mu ngeri y'okulwanyisa covid ng'oggyeko byatandikire ddala kuva ku masiki waliwo ezaffe eziriko oxygen ne bluetooth nga gye mwalabye mujejja odongo $10,000 kakale ate waliwo n'endala okusinzira ku levels naye tubadde tubakubiriza ngambagamba oba tolinaamu ssente nyiikira ebyokwenyokeza kubanga abagagga bamazeeyo sirinda nina omugagga gwe mmanyi alina sirinda 6 ekale talina covid yazitezaawo bamazeeyo sirinda abagagga tebajja kufiirwa ssente zaabwe lw'oxygen kati batwala emmotoka kasuku n'atwala sirinda 6 n'atwalira ne x side kick naye nga tebalina kati omwavu bikoola bya kalitunsi miziŋoonyo simanyi bukomera wenyokeze werwaneko tulabe naye nga oxygen sirinda ya miliyoni refilling ya 7 nga sirinda yiyo abaana kye bakoze abo bonna be muwaanawaana simanyi baliida bebalina sirinda. Okay, kyetujja ssukawo wano olunaku olwaleero buli muntu atulaba tweyanza nnyo tweyanze getobuuka bulanga obwo sigala ng'obulabako ate ne betulanga bawagire toddeyo gamba ati sibategedde kintu tukitambuze tufunemu naawe obeere ng'ofunamu masiki ez'ebbeeyi zino eziddirira ku ziri. Until next time, bye bye.